Mkwano gwange, nebaza nyo Katonda kuwado mkisencha alero kupango limulamu. Atena ange na nkuma ngandi mulamu. Tumwebaza olwe ncha ya alere nonji. Jatuwade, atene tukerea mbio kuiga vino ku TV ya Fene Nganza Hope Channel Uganda. Mprogramu ene nyuvu esubi kumacha. Katonda watu dizamu esubi mbulamu. Era yongera okubiriza mkwano go. Ayongere okwetaba naffe mbio kuiga vino kubanga. Katonda atujukiza nti. Wogende yu mchitabo cha Yohana, kumina mkaga, satu musatu, ntimba wandi kidebino, bino, biatu wandi ikiwa, tuwelene mirembe muye. Era gwanonye mirembe, togenda jisa ngamba kulembeze, togenda kujisa ngamba kulubachika sima ya badini, sima ya kuluba family, togenda kujisa ngamba musente, togenda kujisa ngamba muntu ye na chitonde muntu, uba mubintu. Wabule mirembe jiri mchigambo cha Katonda, kubaya gamba, ea tutonda. Ni hatu gamba ntibawandi kidevinu mbene mirembe muunze. So nsabe mirembe jamu kama. Jibukanobula mbubu lijongo wayo budenga tuiga. Enchaya lere wigambu biliko mtoku gamba nti Jusliboli. Jusliboli. Hei. Tunalaba ate. Hebio. Chevitegeza. Hei. Hatu genda kusoma echawa ndikuwe chivamu. Timoseo chisoka sula bili. Nyolo kusatu nolo kuna. Katue baze. Mkama. Yogea nobula mbafo kuita mchigambo cho enchaya lere. Mwa Yesu Kristo mukama wafe. Amina. Bible eyogera ebigambo mutimosa ekisooka esula bio nyolo kusatu nolo kuna nti echo kye kirungi ekikizibwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda. Ayagala abantu bonna okulokoka era okutuuka mu kutegeerera ddala amazima. Katonda ayagala ffenna tulokoke era tutuuke mu kutegeerera ddala amazima. Jusliboli kibuga ekyomu kyalo ekiriranye Zaragoza mu Spain ekiri mu mailo nga 3 n'ekitundu mu bukiika kono bw'ekibuga awali ebbalama ly'olwazi ku luuyi lw'omugga Ebro gye guyita nti awo okumpi we wali amatongo g'olubiri lwe Miranda. Abavubuka b'ekkanisa gye bateranga okugenda mu kutambula. Naye omanyi amakulu g'erinnya Jusliboli gye gasibuka mukwano gwange. Amakulu ago badde ogamanyi katugamanye. Nange nali simanyi okutuusa Profesa w'ebyafaayo b'e Spain bwe yatunnyonnyola lumu nga tuli mu kibiina. Kabaka wa Aragon Pedro asoka mu mwaka gwa 1010 mwemu yayagala okutwala Zaragoza okuva mu Bamoli kubanga kyekimu ku bigo by'abawalabu ebyali bisinga obunene era ekigagga mu kiseera ky'ekyasa ekyomu makati ekya Spain nga wakatambulako katono okuva mu kibuga okuva mu kikono ky'omugga Ebro ku lubalama olw'omu mukono ogwa kkono amagye gye gasenga okuzingiza ekibuga embuga eminaala n'amayumba okuva mu kibuga ekikulu eky'abasiraamu gye baali basobola okulabibwa era bwe baabalaba abajasi babuka n'okwogerera waggulu ebigambo by'olutalo Papa Abantu bye yali aguddewo nabyo bwe yali abuulira ku lutalo lw'eddiini olwasooka bagende mu nsi entukuvu. Katonda akkiriza Zaragoza tekyawambibwa mu kiseera ekyo naye okwogerera waggulu okwo okw'olutalo kwawa erinnya abajaasi abakristaayo bwe baakuba enkambi erinnya eryavaamu erinnya eririwo kaakano erya Jusliboli ekigamba nti Katonda akkiriza. Kiringa kyakwewuunya nga ddala Katonda kino akikkiriza kibeewo. Tinga abaana ba Katonda kikulu nnyo okumanya Katonda kyayagala. Katonda tiyakkiriza kukulukusa musaayi okwakolebwanga entalo ez'eddiini ogwayika mu nsi ez'abawalabu. So era teyakkiriza
kusingisibwanga misango mulujjudde okwalangirirwanga kkooti ez'eddiini mu Spain, Bufalansa oba olunaku olw'okutemulwa kwa Senti Batolomayo n'okusaanyaawo obukadde mukaaga obw'Abayudaaya abatti abaserikale b'Abajamani. Njagala mbabuulire emikwano gyange abalaba ebigambo bino era nga tutwongera okulaba ebyafaayo bino nti Katonda gwe tusinza Katonda wa mirembe. Neewuunya mpuliyayo nayinzikiriza ezimu abagamba mbu simanya bw'otta omukafiiri, mbu simanya oba olina empeera mu ggulu. Mpeera ki gy'ofuna? Kubanga n'omuntu gw'oyita omukafiiri oyinza okwesanga nga Katonda akebera eby'omunda mu ye. Ate ye mutukuvu nga gwamutta gwe mukafiiri kuba n'ekikolwa kyennyini ky'okola eky'okutta kya bukafiiri. Katonda mugamu ku mateeka ge yabaga nga ayagala okuleeta eddembe mu lulyo lwe yali atonze oba mu muntu gwe yali atondedde mu kifaananyi kye, yagamba tottanga. Kakati gwe oyiggyawo amaanyi ddala agaggyawo obulamu bw'otasobola na kutonda. Kubanga mulimu n'ebimu kambabuulire mikwano gyange, mulimu n'ebimu by'oyinza okuggyawo naye nga bisobola okuzzibwawo naye nga nabyo tobisobola. For example, olibookera ku makya n'okwata petrooli n'akabiriiti n'oyokya ekizimbe ky'omuntu naye nga tolina wadde omulimu oguvaamu wadde 10,000 omwezi, kitegeeza oggyewo ekintu ky'otasobola kuzzaawo. So ng'ate ebyo bintu bya buntu nti for example oyinza okuba nga okedde ku makya Mukama n'akusaasira n'ofuna omukisa ogw'enjawulo n'okizimba kyo ne kiddawo. Naye obulamu nga ne sitaani mu kwepanka kwe ebbanga lyamaze mu kwepanka ku nsi eno ng'ajonyesa abantu ba Katonda okuva lwe yagobwa mu ggulu, ekyobulamu kyo kyamulema, tasobola kukola bulamu. Kati gw'oggyawo amaanyi agabuggyawo. Era nze ntunuulira abantu ne mbeewuunya. N'ofuna amaanyi gwe. Okuteeka obutwa mu mmere y'omuntu omutte. Omanyi kyekitegeeza obulamu gwe, omanyi okuggyawo obulamu gwe, omanyi ekintu ekyo ky'otasobola kuzzaawo gwe n'okiggyawo. So mu mbeera bw'etyo tujjukizibwa nti Katonda teyalina nteekateeka yonna mu ntalo ezaagenda mu maaso ez'amadiini. Nze neewuunya abamu balwanirana mu madiini. Muli mu mpaka naye Katonda gwe mulwanirira wa mirembe. Kale n'abatunuulira n'abeewuunya. Gwekeera ku makya okola okwagala kwa Katonda kye kuli. Bw'ofuna omukisa okugabana okwagala kwa Katonda leka oba kiki Katonda kyayagala okole n'abalala, kola ekyo. Wabula ate gwe tolwanirako Katonda toyingira mu ntalo z'otasobola, oyingira mu mazina g'enkima naye nga tolina mukira. Tolaba nti ogenda kuwangulirwa bwereere. Ddala ekyo Katonda kyayagala, nedda. Katonda Allah tayagala bikolwa bya butujju ebikolebwa enkumu n'enkumu z'abatalina musango okuva nga bikolebwa mulinnya leero. Olwo Katonda ayagala ki? Katonda ddala ye ayagala ki? Bw'afumiitiriza ku nsi eno efugibwa Sitaani, Katonda ddamu okwagala tufulume nga twogerera waggulu n'ebigambo by'olutalo nti Katonda akkiriza ddala. Kale omusana gwammwe gwakenga bwe gutyo mu maaso g'abantu balabenga ebigambo ebirungi bye mukola balyoke bagulumizenga kitammwe ali mu ggulu ffe abagamba nti tuli ba Katonda omusana gwaffe gwe gulina okwaka. Kati bali abalabika ng'abatasaanidde batunuulire ebirungi ebiva mu ffe balyoke batandika okugulumiza Katonda ali mu ggulu, so si kulaba bantu mbu ekizikiza kye basusseeko basusse okwonoona kati gw'okwata ekiso ogenda okubatema oliko ekizibu. Naffe abali mu makanisa mikwano gyange bakristaayo bannange balabula totunuulira abantu kwegamba n'otandika kupima butali butuukirivu bwabwe era tebasaanidde n'okutuula mu ntebe wane eno tebasaanidde kukola kinnedda obwo si buvunaanyizibwabwo. Katonda akugambye nti omusana gwo kagwakenga abantu abo balabe ebirungi ebikuvaamu batandika okukimanya nti bali wala ne Katonda bo bennyini batandika okujja okumugulumiza n'okukola okwagala kwe. So Mukama atusaasire okutandikira kunza ayogera naawe abirabe ebigambo bino. Lekera awo okwefuula omulamuzi ng'ate Katonda ofiisi tagikuwanga. Ayagala tubuulire enjiri ey'obwakabaka mu nsi yonna nga tubeera abajulirwa eri abantu bonna enkomerero esobole okujja nga bw'agamba Matayo 2:14. Kikubanga n'enjiri eno ey'obwakabaka eribuliro eri ensi yonna okuba omujulirwa. Olwo enkomerero eryoke etuuke. Enjiri egenda kuba mujulirwa so si gwe kubuulira njiri na kugenda kukyusa bantu. Gwe genda obuulire enjiri ya Mukama, kole yogere ebituufu Katonda by'ayagala naawe bibeere.
kati awugwe bisigadde birekere Katonda eyatonda ensi ye kubanga ekyo kye kirungi ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda. Leero kye kiseera gwe okusalawo mu mutima gwo okukola Katonda kyayagala. Mukwano gwange leero kye kiseera Katonda akoowola nze naawe kye kiseera tukole kyayagala. Kakati ffe bwe tukola kyayagala tulyoke tubeere omusana eri abalala. Balabe ebirungi ebiva mu ffe, balabe ebirungi ebigwa ebiva mu ggwe, olwo nno bagulumize Katonda oyo ali mu ggulu. Saa Mukama akuwa omukisa ng'ebigambo bino bikola mu ggwe, tusobole okukyusibwa tufaanane ekyo Katonda kyayagala tube. Katwebaze. Tweyanza Mukama kubanga enkya ya leero yogedde n'obulamu bwaffe mu ngeri enjawulo. Ebigambo byokka byongere okufuuka ettabaazi ery'ebigere byaffe. Tuyigirize, tukole ffe kye tulina kukola ffe nga bw'otusobozesa. Olwo nno abalala batunuulire ffe. Nabo batambule nga bw'oyagala kubanga ggwe enteekateeka y'okulaba nga nze n'abaddu bo n'abazaana bo bonna tulokolebwa okutuuka gy'obeera. Tusaasire leero tuwa omukisa gw'okuyita mu lunaku lwonna mu bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Saa Mukama abawe nnyo omukisa.